nyiri mu baffe ekkula ly'obulamu ng'alabula. Ayi omwana wa Mutesa, muzzukulu wa Ssuuna, muzzukulu wa Mutesa Wangale, kuliko olugendo lw'otambudde, ensozi ebiwanvu n'emigga n'olusonga. Ayi Beene, luli Obuganda twali mbunyage, Katonda w'amaanyi omwana wa Mutesa olamula, tumwebaze Mukama asaana kusuuta, bijja ebijjagezo by'omukono n'akuteerawo n'osomoka. N'olwekyo leka tuteganye, muwenda mutali bw'otuula ku Namulondo ng'olamula, Obuganda bubeera mu mirembe. Olugendo tuvuddeyo naffe ku matikkiro ago Kabaka, tukusanyuse mu luyimba, Ssabasiima owulirize, kalema kansinja abaana b'omuka twanje byaffe, mukwano olukulengera, ku Namulondo yokwe ng'otulamula ebyaffe ebitereera, olwo nno ne tuterengera, ne tulyoka tukwasa ekitabo wano mu lubiri lw'olwaffe Mmengo, kubanga watusoosowaza nnyo. Ku matikkiro ago Kabaka, tukusanyuse mu luyimba, Ssabasiima owulirize, kalema kansinja abaana b'omuka twanje byaffe, mukwano olukulengera, ku Namulondo yokwe ng'otulamula ebyaffe ebitereera, olwo nno ne tuterengera, ne tulyoka tukwasa ekitabo wano mu lubiri lw'olwaffe Mmengo, kubanga watusoosowaza nnyo. Buganda ogitumbudde nnyo, ekituleetera essuubi olw'amagezi go Kabaka Muwenda, byokola birina gye bitulengeza, ozimbye amasomero endwadde n'olafuubana, ng'oziiza mu malwaliro ozimbye tweyanzizza, gw'ekitiibwa kya Buganda otuula mu lubiri Emmengo. Ssaabasajja ffe tuli kuweera ki Kabaka n'otulumirirwa bw'otyo omwana wa Mutesa osobola, oba fuula omalawo mwanyi terimba wano abalimi bakuweera bujulizi, sibbye sippewo seetumbudde babo, okuweerera omwana omuzadde n'ayambulirwa. N'olwekyo leka tuteganye, matikkiro ago ffe leka tukyabula amazina tweyagaleko, nyini mwolamula bantu bw'otwesimbye, omulangira omukulu akugamba kabeera tutabula. Tuvuddeyo naffe ku matikkiro ago Kabaka, tukusanyuse mu luyimba, Ssabasiima owulirize, kalema kansinja abaana b'omuka twanje byaffe, mukwano olukulengera, olulambira yokwe ng'otulamula ebyaffe ebitereera, olwo nno ne tuterengera, ne tulyoka tukwasa ekitabo wano mu lubiri lw'olwaffe Mmengo, kubanga watusoosowaza nnyo. Ku matikkiro ago Kabaka, tukusanyuse mu luyimba, Ssabasiima owulirize, kalema kansinja abaana b'omuka twanje byaffe, mukwano olukulengera, olulambira yokwe ng'otulamula ebyaffe ebitereera, olwo nno ne tuterengera, ne tulyoka tukwasa ekitabo wano mu lubiri lw'olwaffe Mmengo, kubanga watusoosowaza nnyo. Omukwano gw'otukwewuunya nnyo, okugatta abato abakulu n'abakadde, osobola omanye okusonyiwa ng'osaasira bantu, bajja ne bagira ekyekyoko obusungu taata obwira, ekitiibwa kikwana nnyinimu, omutima gw'omuzadde ati gwajjulamye, bannange ali Beene tukwewuunya nnyo, okuddira embuga y'eggulu bw'etono n'otuzimbira omussomero, muli mitima twewuunya nnyo, lubiri haye noffe ddala watwagalako ki, n'oddira amasaza n'ogategekera, teekako amagombolola ebiruka n'abatongole bokko, awo Kabaka osaana kusuuta, Ssaabataka omulungi entikko y'ebika mu Buganda, oba mbuutu leka zivuge, oluyimba luno luyimbibwe nga tuwaana nnyini mu baffe omutanda. Ayi Katonda kuuma Muwenda Mutebi Kabaka, era omutaase mu balabe be, omujjuzenga amagezi omwoyo w'okutesa, era omukuume mu mirembe. Ayi Katonda kuuma omwana wa Mutesa, ddemu ebisangu mu kkubo lye, wangala aye ekimuli kya Buganda, emyaka kafukunya. Ayi Katonda kuuma Muwenda Mutebi Kabaka, era omutaase mu balabe be, omujjuzenga amagezi omwoyo w'okutesa, era omukuume mu mirembe. Ayi Katonda kuuma omwana wa Mutesa, ddemu ebisangu
neyanza nnyo ssebo ow'ekitiibwa Noah Kiyimba, ssaba minisita eyasomera mu nfuufu ng'atula ku ttaffaali tumukubire engalo. Kamayi Katikkiro, nsanyuse nnyo okulabako ku lunaku luno nga tukola egimu ku mirimu gye watutuma mu kuteekateeka okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka emyaka 33 ng'ali ku Nnamulondo. Ssebo weebale nnyo, weebalire ddala okujja. Ssebo Katikkiro, abantu abasinga wano ndowooza abazze olwaleero tebatera kuwulira bigambo byo era tebawuliranga ng'ogamba Obuganda tyoba wakubanga luzikubire ddala. Kamuwange Katikkiro, ebbanga lyonna ozze otutegeeza nti ekitiibwa kya Buganda tulina kukirabira mu biseera byaffe so si mu myaka egyayita nga tutambula nakyo. Era akamu ku bubonero obwoleka amangu ekitiibwa kya Buganda lwe luyimba lwaffe ekitiibwa kya Buganda, oluyimba olutongole ery'eggwanga ly'ensi yaffe Buganda. So kamala byonna okukaatiriza ekyo emirundi mingi tulabye nga naawe wennyini weenyigira mu kusomesa abantu okuyimba ekitiibwa kya Buganda. Era oluusi bakiyimba obubi ng'owalirizibwa n'okukibazaamu. Sijjukira jjuuzi wabadde osisinkanye abavubuka mu lukuŋŋaana lwa Beko e Bugirimaani, wazzeemu n'obakulemberamu ekitiibwa kya Buganda ng'oyagala balabe ddala nti kye bayimba ddala kyekyo. Si mulundi ogwo gwokka naye mukama wange ozze okikola ng'oyagala okulaga obukulu bw'oluyimba luno. Ssebo twagala okwebaza. Abantu bangi mukama wange oluusi ekitiibwa kya Buganda bakiyimba obi lwa butamanya, naye ndoza n'abalala obutafaayo kuwuliriza ekyo kyayimba. Tuli ba mukisa nti obutamanya kimu ku ebyo bigenda okunogerwa eddagala mu nteekateeka eno eyakoleddwa, ng'abantu balagibwa ddala ekitiibwa kya Buganda tulina kukiyimba kitya. Waakiri oli ayimbe bubi olw'okuba tafuddeeyo naye si lwakuba titamanyi. Ate nga kikoleddwa nga tujaguza emyaka 33 Kabaka ng'ali ku Nnamulondo ya Buganda. So kamala byonna ku lwange ne ku lw'olukiiko oluteesiteesi, olukiiko lwange myukibwa w'ekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo, ow'ekitiibwa Noah Kiyimba tuli naye, ow'ekitiibwa Kootida Nakate tuli naye, PS tuli naye, ne Kaggo mukama wange tuli naye, n'abalala abawerako. Naye twagala okwebaza olw'okuwoma omutwe omulimo guno. Ate twagala okwebaza ow'ekitiibwa Noah Kiyimba gwe wakwasa obugabe, ssaako aba St. Charles Lwanga Lubaga Cathedral Choir ne mwami Kizito Mayambala abakwasibwa obutabaazi bw'ensonga eno. Bannange mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era oluusi mukama wange tubadde tugenda ku mikolo n'osanga omuntu nga tujja okuyimba ekitiibwa kya Buganda alwanagana nakyo bulwanaganyi. Nkakasa aboogezi b'oku mikolo tubataasizaamu kubadde balwanagana nakyo, kati ate bajja kulambika bulungi abantu. Ssebo Katikkiro, bannaffe bano aba St. Charles Lwanga Choir olwaleero olutabaalo luno bagenda kulwanja embuga, bagenda dusoosootola mu bibu 3 kuyimba ekitiibwa kya Buganda kyonna mu bujjuvu, abantu babeere nga bamanya bwe kiyimbibwa naddala nga bw'otulambika ku mikolo 3. Era bajja kutuyimbira ekitiibwa kino nga bwe kiteekeddwa okuyimbibwa nga tutandika emikolo gyonna egibeera mu Buganda, ate era bakiyimbe mu ngeri kiteekeddwa okuyimbibwa nga tumaliriza emikolo gyonna. Ssebo Katikkiro, bw'onoolaba ng'ekijjulo kye bafumbye kyayidde bulungi, tujja kukusaba okukitongoza. Era kigobererwenga mu kuyimba oluyimba luno olw'Obwakabaka wonna mu Buganda ne mu nsi yonna. Era mukama wange bwe kinaabanga kikunukidde kuba ggwe oyo naddamula, suubira nti nno oba oli awo n'obagamba nti do collections, tubaddeyo bakitereeze.
oba onoosalawo nti bakomererwe ku musaalaba olw'okulemwa okutuukiriza olutabaalo, naye mukama wange gw'onoobajja gwe tunaalimisa. Okuwa ekirowoozo nti oluyimba luno nga lutuukiridde, Katikkiro nannyini Ddamula, tukusaba olagire Obuganda bwonna naddala amasomero mu bivvulu ebiteekebwateekebwa mu mwaka ogujja oba emyaka egiddako bakikose nga set piece, kisobole okubeera nkivuganyizibwako, abaana bakimanye bakule nakyo, kisobole okubeera nga kibukala bulungi nga kiyimbibwa mu butuufu. Ayi Katonda, kuma Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda. Mukama waffe Kamalabyonna wa Buganda, nze Mayambala Kizito, mpozi ngololamu sinze mwami Kizito, nze mwami Mayambala Kizito, liri ndi muzukulu wa wanji waliwo badijagamba naye nga neddira Ffumbe Akabbiro Kikere. Ssebo mukama waffe, mukama wange Katikkiro, oluyimba luno ng'omukulu bw'agambye Nuwa Kiyimba, tetwagezaako twakoze ekintu kyennyini okulaba nga tutereeza ensonga esobole okuvaayo obulungi, era nga abakulu bwe badde boogera. Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga, Katikkiro wa Buganda, Bulange Mengo, okuluŋŋamya ennyimba y'oluyimba lw'ekitiibwa kya Buganda ebyafaayo. Reverend Polycarp Kakoza yayiiya era n'awandiika mu Solofa Notation oluyimba ekitiibwa kya Buganda mu mwaka gwa 1939, gy'emyaka nga 89 egiyise. Oluyimba olwo lwaddibwamu okuwandiikibwa mu Staff Notation, wabula nga terukyusiddwa kwe kantu konna oba okukkaatiriza Polycarp Kakoza bye yayagadde. Omwami oyo baali bamuyita Sembuya Henry, yali mu Kampala University, n'afulumya oluyimba olwo lwe lumu mu mutunda wa 2014. Abakulu abo bombi tubeebaza nnyo. Ebyazuulibwa, abantu ab'enjawulo bwe bajja baluwuliriza oluyimba olwo, nga nange nze nnyini mwontadde, twazuula nga mulimu ebigambo abantu ab'enjawulo abaluyimba bye batatereeza bulungi, newankubadde nga birungi era ng'eyabiwandiika yabitereeza. Mu kugattulula, mu njatula ne mu music yennyini mu lulimi Oluganda nga bigaana okutereera, newankubadde ng'emboozi erulimu okusinziira ku muwandiisi kye yawandiika nnungi nnyo era ewa amakulu amasukkulumu, naye ng'abagiyimba olumu ebigambo bikyamamu. Ennongoosereza. Olw'ensonga eyo waggulu tukoze ennongoosereza mu luyimba, mu nnyimba y'oluyimba luno, naye nga tufuddeyo nnyo obutakyusa buseeneekerevu n'amakulu omuyiiya waalwo Reverend Polycarp Kakoza ge yali ategeeza, wabula okwongera okutereeza luyimbibwenga mu ngeri entuufu ejjayo obulungi akawoowo, ebinogezi oba ekinogezi wamu n'obuseeneekerevu bwalwo. Nakolagana n'abayimbi ba St. Charles bali ludda awo, Luwanga Lubaga Cathedral Choir, ne baluyimba bulungi, era kwaya eyo ezze okusoosotola ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda erongooseddwamu.
nkolaganye n'abakugu 6 omuli abayimbi, abayimbisa, abasazi b'empaka n'abayiiya mu kukola ennongosereza eno. Era tuzze okugikwanjulira olwaleero. Oba oli awo okkirize oluyimba oba anthem ekitiibwa kya Buganda ennongosereza eno eya 2026 olutereezeddwa lusikire mu butongole ennyimba eri enkadde ebaddewo omuli ebibadde tebituuka na bulungi mu njatula y'ebigambo mu lulimi lwaffe. Abakulu abo ab'akakiiko 6 kuliko abamu nga basomesa ba music ate nga abalala basomesa ba lulimi Oluganda. Bangi abaluuliddeko nga bamanyi bulungi Oluganda. Enjawulo bagiwulidde era balusanyukidde nnyo. Ebimu ku bigambo ebyassibwako essira mu nnongosereza eno bye bino. Tulinamu ekigambo lyamanyibwa nnyo. Waba sijja birambula olwakadde abamu babadde bawangaalamu ne babanga abagamba nti lyamanyibwa. Kubanga okumanya eggwanga n'okumanyibwa byanjawulo naye nguli baba tatafuddeeyo. Era nga batuwakanya nti gwe tokitegedde lyamanyibwa nnyo nti oba olimanyizza lyamanyibwa so si kumanya. Naye omuntu bw'akimanyira muli awulira nga kyekyo kya bulijjo tekisalina kukyuka. Lyamanyibwa nnyo lyamanyibwa so si lyamanyibwa. Kati omukulu oyo teyategeeza ggwanga nti abadde balikwata ne balimanya ne balisaanyaawo. Yayala kutegeeza nti lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi yonna. Naye abantu basinga bagamba lyamanyibwa nnyo okukumanya ng'amanya enkoko. Bingi naye njagadde kujjayako kokka ku bigambo ebiringa 20 ebadde biyimbwa nga bikyamamukko. Weewaawo ng'ebigambo bye bimu naye nga bw'okyusamu katono mu nnota ekigambo okumanya kufuka okumanya. Kaakati lyamanyibwa nnyo. Ekigambo ekirala okwetooloola ensi. Ekigambo ekirala baalwana nnyo mu ntalo. Akagambo ako naye nga kalimu akakuliza. Bagamba engeri gye bakayimbamu nga balinga nga abagamba nti baalwana nnyo mu ntalo nga baazimalamu obudde bungi. So nga yayala kutegeeza nti bali baalwana nnyo mu ki so si entalo baazirwamu nnyo. Baalwana bulwanyi nnyo mu ntalo so si baalwana nnyo mu ntalo nga tebazivaamu. Kwegamba amakulu gaba gakyuse. Kati bo bateetegeeza kigendereyo eyo. Naye abantu aba St. Charles kye batereezezza. Naffe tulyagalenga. Abaana ba leero katulwane. Bajjajjaffe so si bajjajja baffe. Abaafiirira ensi yaffe. Ekigambo ekirala Ssaabasajja. Obuganda bwonna. Ekigambo ekyo naffe nga tumwesiga. Ekigambo ekirala tubundugguleko. Ekigambo ekirala emikisa gyo. Ate n'ekigambo ekirala era. Biringa ng'ebigambo ebirikanga bya bulijjo naye bikyamamu katono mu nnota abantu nga tebabizituusizza. Amakulu ne gagenda nga agamu gafiira ddala ate amalala gakyuka ne gategeeza kintu kirala. Abaalwana ennyo mu ntalo ate nogwe n'ogamba nti baalwana nnyo baazirwamu nnyo ebbanga ddene awo oba otegeeza ate ekintu kirala. Okusaba kw'akakiiko. Nsaba ab'akakiiko mujjeko wano. Akakiiko k'abakugu yenna gye mutudde mujjeeko wano. Okusaba kw'akakiiko. Mukama waffe, Mukama wange Kamalabyonna, tukuleetedde akatambi okuli oluyimba luno lwe tuyimba oba lwe tuyimbye mu audio ne music yennyini ali mu nota
as a staff notation asobola okweyambisibwa bonna abamumanyi okumusoma okusobola okuyimba ekyo kyennyini mu butuufu bwakyo nga bwe kitereezeddwa. Okuteekebwa ku mutimbagano oba ku mitimbagano. Oluyimba luno naddala music score eteekebwe ku mutimbagano gw'Obwakabaka bwa Buganda ko n'emitimbagano gy'emikutu gy'amawulire egy'Obwakabaka kisobozese bonna abalwagala okuluwanulangayo basobole okuluyimba bamweyambise okusobola okuyimbanga ekituufu anti music yuli yasooka abadde muzibu nnyo okufuna obuliawo nakyo kibadde kyongerezaako abantu okuyimba ekikyamu bw'alaba nga music amunoonyeza tamulaba ng'agamba atugende n'ekyo naffe nga tumwesiiga ate kati lwaki okikyusa tokitegedde nti tumwesiiga nti tumwesiige naye se bwe wavaayo ensi n'egamba wamma ate ekigambo kino bujjo sebo omulimu gw'okoze munene nnyo. Tusaba okubunyisa ennyimba y'ekitibwa kya Buganda erongooseddwamu eri Obuganda bwonna n'eri abantu ba Ssaabasajja ababeera ebweru wa Buganda ne Uganda. Mu kusaba kuno okutali wano mu kiwandiiko waliwo n'ensonga enkulu era gye twatunuulira nga oggyeko emitendera gino esatu egiyimbibwamu ekitibwa kya Buganda kyonna emikolo emitongole bwe luyimbirwa lwonna nga luggwayo awalala wonna luyimbibwako ebitundu bibiri oba na kitundu kimu. Kati singa Kamalabyonna oba ogenze mu Amerika okusisinkana abasajja bo abali eyo olw'okuba emikolo gwa si gwe gumu ku gino emitongole kwe luyimbwa lwonna bajja kuyimbangako kitundu kimu nakye bibiri nekiri ekisembayo kimu. Ne tusaba ne tugamba nti oba oliawo na kino mu kirowoozeeko Mukama waffe nti bwe luba nga oluyimba luno luyimbiddwa ebweru wa Buganda wadde ng'emikolo si mitongole luyimbwe nga lwonna abantu baffe abali eyo basobole okuluyiga obulungi kubanga bwe lwayimbwangako ekitundu ekimu bajja kusigala nga tebaluyize. Ennaku zino nno ne gavumenti ya wakati yassaawo obukadde 100 eri abanayimba national anthem oba oluyimba lw'eggwanga lya Uganda ne balutuusa naye kijjidde mu kiseera nga naffe kino twakirowoozaako dda naye si kiri ekya gavumenti ya wakati naye kino ekyaffe nga bagamba nti ensonga gye baweeza mu ku nsonga bagamba nti oluyimba abantu tebalumanyi bayimbako paati emu yokka ekitundu ekisooka kyokka bwe bakimala ebiddako nga babimuumuunya. Lwaki? Kubanga emikolo emitongole oluyimba lw'eggwanga kwe luyimbirwa bitundu byonna tekitera kubaawo nga giddiriŋŋanye ne kireetera abantu obutasobola kulumanya. Naye mu nsonga mu kanyomero ako naffe singa lwa luyimbiddwa ebweru wa Buganda ne luyimbwa nga lwonna bannaffe abali eyo bayinza okulumanya. Kwe kusaba kw'akakiiko okulala okwebaza. Twebaza oba nebaza omugenzi Reverend Polycarp Kakooza olw'eddimu eddene lye yakola Omukama amuwumuze emirembe. Waliwo ne mwami batte ono nga abooluganda ba Polycarp Kakooza abaasobola okutuwa ebyafaayo ebikwata ku ngeri omuyiiya oyo gye yatetenkanyaamu amaloboozi mu kiseera ekyo ng'agajja emitala w'amayanja mu Girimaani. Kwaya ya St. Charles Lwanga era ng'abakakiiko wano nabo tubeebaza okuba abasoose okulwanagana n'ennota zino n'okuzituusa ku mutindo gwennyini tekibadde kyangu
kubanga obuntu obumu bukyukamu katono nnyo naye ng'akatono ako ge makulu g'oluyimba. Kati nga bw'ogamba nti nno baalwana nnyo ne baalwana nnyo, ebigambo bisigadde mpandika kumpi eringa y'emu, naye okulwana ennyo n'okuba nga baalwana nnyo mu oyikyusamu katono, kati akantu ako akatono oluusi kakalubira abantu. Ekigambo nga bw'ogamba nti tumwesiiga, ekyo ssebo tugeza okikola nga wakituyambako dda, era ekyo kubadde kuyisa muka mu kisero, kubanga yonna gye mpulira wakiri bagamba nti tuddemu tuyimbe ekyakatikkiro enawala yonna wakyama ne bagamba tuddemu tuyimbe DJ sokozeyo tuddemu ekyakatikkiro. Ssebo kyekibeera ku mikolo eyo, ekigambo kyo kyabukala nnyo abantu. Kati ekigambo kino nga lyamanyibwa nnyo ne lyamaanyibwa nnyo, ennyukuta kumpi ze zimu, naye olyaga awinga tawulirawo njawulo. Naye abalenzi bano n'abawala aba St. Charles balwanye okulaba nga bakituusa mu nnota zennyini entuufu. Akakiiko k'abakugu kano era nange nkebaza, akatangiye buli lwe mbadde nkayita oba nkawa ebyokukola, newankubadde nga ab'akakiiko bano bonna babadde n'emirimu gyabwe mingi ekitabaweeza. Father ono olumu nga muyita agenda mu mmisa n'agamba kamala okuva mu mmisa n'ebifaana bwe bityo, naye era nga ateekwa okutuukiriza. Abadde musaale nnyo mu nsonga eyo. Ono musomesa wa lulimi Luganda era naye abadde mu nsonga ezo nga azirwanako nnyo. Ono muyiiya ate era musomesa wa lulimi atula akakiiko k'olulimi Oluganda. Omukulu oli naye musomesa wa music, naye alwanaganye nnyo okulaba nga ekintu kino kituuka. Nono musomesa wa Luganda, bonna abakulu bano nga Bamakerere University n'okweyongerayo, era nga balina obukugu obusoba mu myaka 15 buli omu, wakati w'emyaka 15 n'amakumi 40 mu nsonga za music, okuyiiya, okuyimbisa n'okutetenkanya obukugu bwonna mu lulimi Oluganda ate ne mu nnota. Katikkiro wa Buganda nawe tukwebaza ne gavumenti ya Kabaka yonna olw'okutukkiriza n'okutuwa obuwagizi okukola omulimu guno. Tusiimye nnyo ssebo. Tusaba okkirize oyise ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda erongooseddwamu eya 2026. Ate atukusaba okkirize akatambi ke tukuleetedde. nye amannya. Omukulu ono ye mwami Mayambala Kizito, ate nga tulinawo mwami Nsubuga Andrew yoyo wa Mamba, tulinawo Reverend Father Deo Mugabo Bisangwa ye mukulu ono, tulinawo mulongo wa Swa Charles Sebunya ye mukulu oyo muwabuzi mu lulimi. Tulinawo mukyala Namboze Max Dela naye muwabuzi mu lulimi, ne Saalongo Andrew Kakeeto naye muwabuzi ate nga mulungamya. Mbw akakiiko tikandituukiriza mirimo singa tikaaliko wa mutima. Kamawayi Katikkiro lwa mbeera ya budde, naye mu kiseera kino ekibanyi kigenda kugwa n'amenvu nga bannaffe aba St. Charles Lwanga Lubaga Cathedral Choir bajja ku stage okujjula. Mwami Kizito ebigambo abyogedde byonna bye bayiseemu kaakati.
Kisofu kati mukama wa Katikkiro katuulire ekitiibwa kya Buganda nga bwe kiyimbibwa ku mikolo emirala gyonna ng'ogyeko esatu. Tushikumenga
twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Ffe abaana ba leero katulwane okukusa Buganda, nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abafiirira ensi yaffe. Twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Sennayimba ntya ne siteena, Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna, naffe nga tumwesiga. Twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Katonda omulungi ow'ekisa, otubeere Mukama, tubunduguleko emikisa gyo era baffe omukuumenga. Twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Oweekitiibwa Luwaga Mugumbule, omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda, baminisita ba Kabaka, abakulu b'ebika ab'enjawulo, mulimu ne bakatikkiro ab'ebika eby'enjawulo, Kaggo n'omumyuka we omugole kati yafuuka jjajjange yafumbirwa Bangabi, abakiise mu lukiiko lwa Buganda, abakulembeze b'eddiini, Father Mugabo, Father Mayanja, bassenkulu b'ebitongole, kwaya yaffe ya St. Charles Lwanga, simanya munnengera bulungi. Saagala kwogera nga bantu tebandaba. Simumanya mumanyi nze Charles Lwanga nange. Mwami Derek Kavuma akulira abavubuka, abakungu ba Ssaabasajja Kabaka, abakulu b'amasomero n'abayizi, abantu ba Kabaka mwenna. Nsanyuse nnyo okubalaba wano ku lunaku luno olukulu nga tweteekerateekera omukolo ogw'okujjukira bwe giweze emyaka 33 bukya Kabaka Mutebi atula ku Namulondo. Mu Buganda emirundi mingi tukkaatiriza ebika mwe tuva, ate buli kika mu Buganda kirina omubala. Ogw'omutima gugamba nti ayambalira enkanga ng'asula ebbaale, olukka ennyanja n'enkanga n'ebirala ebigenderako. Ogw'enkima gugamba ssenyenku twokya ennyama, mugema bw'afa kudda mulala. Omubala gwe guwumbawumba ebirowoozo n'emmeeme ey'ekika ekyo. Era omubala gutera okuggyayo ebyafaayo n'embeera z'ekika ekyo. Oluusi
n'emirimu ekika ekyo gye kikola mu Buganda. Ogw'omutima eyo gye guggweera gugamba nti anaatya ennyanja anajja Butiko. Waakiri yotta ento Kabaka n'atalya maluma. Kubanga tuffe tuli bavubi ba Kabaka. Abaganda bino ebyokukwata ebyennyanja ebito baabimanya kuva dda. Naye bwe kituuka ku Kabaka ng'oli wa mutima, waakiri kwata engege ento Kabaka aleme kulya maluma. Ate bw'otya ennyanja ojja kujja Butiko. Oluyimba lw'eggwanga oba anthem nalwo lujjayo ebiruubirirwa n'omwoyo gw'eggwanga nga bw'olaba emibala gy'ebika bwe gijjayo omwoyo gw'ekika ekyo. Mu Buganda ekitiibwa kya Buganda lwe luyimba lwaffe olw'eggwanga nga bwe mutegedde lwayizibwa Reverend Canon Polycarp Kakooza mu 1939. Naye bw'owulira ebitundu byalwo nga bwe mubiwulidde bitukwatako ffe abaleero n'ab'emirembe egirijja, so nga lwa myaka kumpi 9 emabega. Awo nno oluyimba lw'eggwanga, eggwanga lyonna lulina okuyimbibwa obulungi era n'amakulu gaalwo galina okuvaayo obulungi. Oluyimba lw'eggwanga teruyimbibwa mu ngeri ya kwesanyusa, kwesanyusaamu bwesanyusi oba kutuukiriza mukolo. Era abakugu banaatubulira, naye nze sirowooza nti oyinza okuteeka oluyimba lw'eggwanga mu nnyimba zino eza bulijjo nti kubanga oyagala nnyo Obwakabaka otandise oluyimba lunatanga n'ekitiibwa kya Buganda. Babikola era nammwe mubiwulira, naye sirowooza nti kituufu. Oluyimba lw'eggwanga lulina okujjayo ebyo bye tukkiririzaamu, bye twagala n'essaala zaffe ku ggwanga lyaffe. Okuva Kabaka lwe yadda, Kabaka Mutebi gwe ŋŋamba, ekitiibwa kya Buganda kiyimbibwa, naye buli muntu ng'ayimba nga bw'ayagala oba nga bw'alowooza. Nze siri mukugu mu by'okuyimba music, siri mukugu, naye nina okutukuulira nnyo ebigambo bino eby'okuyimba ebya music nnyo. Era abamumanyi bamumanyi ntera obbaga nti oluyimba olwo ago majaani masa, era emirundi egisinga gasigala majaani. Bwe nga nti oluyimba olwo kaawa, emmwanyi terimba lazima. Naye nze bye nasooka okuwulira ng'ebikyamu kyekyo kyennyini Mwami Mayambala kyayogeddeko nti Kabaka tumwesiiga. Kabaka yafuuka ddi ebizigo? Ng'okiraba bulabi omuwandiisi waalwo kyo si kye yali aluubirira, naye ng'abantu bonna kye boogera. Ekirala okuluyimba ng'abaluyimba bakerebera. Okukerebera kiva ku bunafu. Ate omuntu yenna mmanyi obulungi akimanyi saagala mujama, saagala munafu, saagala n'owokusatwani. Asonooka, saagalira ddala. Omuganda agamba nti ndyebaza ndya, tagunjula munafu. Kitegeeza nti obunafu bwakyayibwa nnyo. Naye omunafu bw'omwebaza era naye abaako kyaggusa. Kati ebyokukerebera nga abantu bayimba, abamu ne basulika n'emitwe. Waliwo wano omu ku bakozi ba Kabaka ng'akulembera nnyo ekitiibwa, naye abeera bw'ati ng'alutandika n'omutwe agusulise. Ggwanga lya ngeri ki eridda ku ntikko ng'abantu baalyo bakerebera obwenkanidde awo? Ekirala kye saayagalira ddala kwe kuyimba ekitiibwa kya Buganda ng'abantu beekapye. Ate ekitundu ekiddibwamu kiga nti twesiimye nnyo. Wasangawo omuntu eyeesiimye ng'ate yeekapye. Weekapa otya ate nga weesiimye? Tebikwatagana. Tosobola kubanga weesiimye ate nga weekapye.
naye abantu bonna bayimba nga bali awo beekapi. Mulabe bano aba St. Charles bwe bayimba n'akamwenyumwenyu, omuntu eyeesiimye bw'abeera. Naye n'ebirala bye nawulira ebimu babyogedde, ebimu naye mbiwulidde oluvannyuma lwa luyimba luno, nga bitta amakulu g'oluyimba wamu n'embeera mwe lulina okuyimbibwa. Twafuna abantu ab'enjawulo abamanyi ebyennyimba music mu bukugu. Sitwagala bwogeza omuntu ng'alina eddoboozi ddungi. Omuntu ayinza okuba alina eddoboozi ddungi naye nga tamanyi music mu bukugu. Abakugu abo ne bawuliriza ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda, ennyimba ez'enjawulo mu bantu ab'enjawulo, kwaya biki nga bayimba bawuliriza. Aba St. Charles Lwanga balondebwayo ng'abakiza abalala. Kuba bangi nnyo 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 abayimbi, abamu nga baluyimba nga reggae. Kati oluyimba lwa Buganda luli mu reggae, nga reggae. Abalala ne batabikatabika ebintu ebitategeerekeka bangi. Kale twabasaba batereeze ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda. Era omulimu guno tugumazeeko emyaka egisoba mu 5. Muyinza okulaba wano twatandise jjo tukiruddeko. Abalala ne bayimba ne baleeta ne muweereza abakugu nga bintu bitegeerekeka nga babiwakanya. Neebaza Oweekitiibwa Kiyimba gwe nakwasa ogw'okulondoola ensonga eno n'aba St. Charles Lwanga. Oweekitiibwa Noah Kiyimba talina bukugu bwonna mu kuyimba. Ago ge mazima ate mugeyeza atudde awo. N'okuyimba kwe bw'ayimba emabega wange naye yakola bukozi mulimo. Yakola bukozi mulimo. Nyina abantu bentera okubeera nabo abaagala ennyo okuyimba, oba tuliyo mu kereziya oba mu kkanisa, ne baleeta oluyimba ne basaakanya eddoboozi naye ng'ekintu kyonna kiri bweru wa kisumuluzo. Ne mpulira nga nfa. Sigamba Oweekitiibwa Noah, ngamba balala. Empulira nga nfa. Naye nga sirina kyakukola, tutendereza. Oli ali bweru wa kisumuluzo naye asaakanya bamuwulire. Neebaza nnyo Director Mwami Kizito Mayambala. Kizito ndooza lya ddiini ono omujulizi. Kizito Mayambala musajja mukugu. Neebaza Mwami Andrew Kaketo Kaggwa naye mukugu. Oyo yasookera kusomera mu seminaariyo music n'amusoma nnyo. Naye bakadde bange bali awo ng'akomyewo nga busosoddooti abutadde ku bbali agenze kusoma bya engineering naki, naye bya music abimanyi. Era mwebaza kubanga mbadde njogerezeganya naye nnyo ku nsonga eno okumala ebbanga. Neebaza akakiiko k'abakugu abatwanjuliddwa wano, banne mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neebaza kwaya nammwe mugyewuliriddeko olw'okukkiriza okukola omulimu guno. Mwebale nnyo bannaffe, mwebalire ddala. Neebaza nnyo Reverend Canon Polycarp Kakooza olw'okwolesa omwoyo gwa Buganda ogutafa ng'ayiiya oluyimba lw'eggwanga lyaffe. Tumwebaze nnyo. Bwe yafa yaziikibwa wali ku kkanisa e Kabowa. Era beene yalagira n'aziikibwa ng'omuzira w'obwakabaka bwa Buganda, abaaliyo munaakijjukira. Era kabaka ng'akomyewo yakola nnyo mu lukiiko olwayitibwanga Buganda General Sports Council. Yali musajja munnabyamizannyo. Era emizannyo gye mulaba gino mu Bwakabaka leero ku mulembe omutebi girina akakwate kanene nnyo ku Reverend Polycarp Kakooza. Yali ne mu kibiina nga bakiyita Abaganda tuli mu kulya Katonga ajjula, nga yakikulira nga ky'abantu bakulu abatubagulizaako bye tuyisaako amaaso, abatulaga bye tusaana okussaako essira. Kambabuulire ku mulembe guno omutebi Reverend Polycarp Kakooza yassaako ettofaali ery'omuwendo. Emabegako twalambikibwa ne Ssaabasajja Kabaka n'asiima wabeewo ennyimba entongole ey'ekitiibwa kya Buganda ku mikolo egy'enjawulo. Era Oweekitiibwa Kiyimba
abyogeddeko bwe tuba tujjukira amatikkira nga bwe tugenda okugajjukira ku Watoto Church ku Lwokutaano bwe tuba tukuza amazaalibwa ga Kabaka ne bwe tuba tuzze wano Kabaka nga aggulawo olukiiko lwa Buganda ebitundu byonna 5 tubiyimba oyimba kimu nozzaako ekiddibwamu noddako ekyokubiri ekiddibwamu byonna ne biggwako bwe tuba tutandika ne bwe tuba tumaliriza ku mikolo emirala gyonna ne beene ne bwabeerawo ku mikolo emirala gyonna ne beene ne bwabeerawo tuyimba ebitundu 3 ekisooka okuva edda nedda n'ayimba nte ne sitenda kati ate bwe tuba tumaliriza ku mikolo emirala gyonna ne tuyimba kino ekitundu ekisembayo ekigamba nti Katonda omulungi ow'ekisa eyo yennyimba entongole ey'Obwakabaka era mwabaluŋŋamya mugikwate kuba mubeera nnyo mu bantu oba kwanjula oba kwabya lumbe okuva edda nedda n'ayimba ntya ne sitenda ate emikolo bwe giggwa Katonda omulungi ow'ekisa oba beene waali oba taliiwo kaakati abantu oluusi baagala okuyimba okuteekamu ebyabwe bibawulira ku mutima ndoza mubawulira tugambe waliwo ekitundu ekigamba abantu batera okwagala abazire nnyo abaatusooka abamu baagala nnyo kino ekitundu ekisembayo ng'ate tebayimbye kino ekyogera Kabaka ne baleeta kiri Katonda omulungi ow'ekisa kuba baagala kusaba Katonda tumanyi Katonda mumwagala naye luno luyimba lwa ggwanga tokola bibyo era mpulidde mwami Kizito Mayambala ensonga yennungi nti abali ebweru wa Buganda tubaleke bayimbe ekitiibwa ebitundu byonna awo okusaba ko tekuyiseemu oluyimba lw'eggwanga terubaako okugamba nti tuyambe bano oba twanguyize bano oluyimba lw'eggwanga bwe luba luyimbibwa abantu bonna bayimirira bonna we babeera ne bagoberera ennyimba yaalwo wano mu Uganda edda President Museveni yakyusaamu oluyimba lwaffe luno lwe tuyita O Uganda bwe twali abatonga tuluyita O Uganda oba ensonga lwaki abantu tebalukwata tuluyina na linnya kati luno olwaffe olwa Buganda tuluyita ekitiibwa kya Buganda luli teluyina linnya abaana abato baluyita O Uganda teluyina linnya kati bwe kiri edda lulinga President taliiwo nga bayimba ekitundu ekisooka President bw'abaawo nga bayimba ebitundu 2 bwe baabawa kye bayita trooping of colors nga bayimba ebitundu 3 kati President yakikyusa gundi oli bwe yafa eyaluyiya kakoma wammamba singa ono ow'endiga n'agamba bitundu 3 tubiyimbe naye na buli kati abantu bamanyi kubigoberera ekizibu ekirala oluyimba olwo tebaaluza mu nnimi nnansi waliwo omuntu eyaluza mu Luganda ate nno n'aluyimba bulungi abakugu balitubuulira lulungi nnyo naye teruli singa abantu baleka ne bayimba abakyoli bayimbe mu Lukyoli abanankole mu Lunankole Abaganda mu Luganda naye ebigambo biri amakulu gaabyo kati gino emikolo egy'eggwanga egy'awamu tuyimbe mu Lungereza kyandyanguye naye owekitiibwa omwami Mayambala ensonga yo ngitegedde naye ekitiibwa oluyimba lw'eggwanga luyimbibwa mu mateeka gaalwo abali ebweru bafube bakwate ebitundu lwaki tebabikwata tugenda biteeka ku mitimbagano lwaki nga tebabiyiga n'okubimanya abamu baga nti katikkira zo tulaba kati ne bayimba lona ne balumalayo naddala abo batatera kundaba eyo ebweru naye nga baalutandise tolina kyakkola naawe n'obeera awo naye nga si kituufu ennyimba eyo ndoza nayo mugitegedde kamalirize nga mbeebaza naddala bano abaana ab'amasomero nsanyuse nnyo okulaba nti abaana ab'amasomero weebali abaana ab'amasomero kasita bakwata ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda entuufu kijja kwanguwa kubanga enkya ojja kubeera no gwe Katikkiro ng'ebintu wabimanya kuva dda ebivulu byonna ebitegekebwa eby'ennyimba mu masomero wano mu Buganda ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda entuufu evuganyizibweko lwongere okunnyikira mwabalungamya b'omu mikolo mugende n'akatambi mubuwe abo bonna bano basse byuma
basse byuma kubanga basse byuma mbeera ku mikolo ne bateekamu ekitiibwa kya Buganda baba balina kya mirundi nga 10 waliyo abakazi waliyo abaki waliwo abantu abayimba ebintu byonna nga bambi bamaloboozi malungi naye nga bwe muwulidde abakugu nga byonna bifu kakati luno lwe luyimba olutongole era abantu bajja kulukwata mankuba balwagala omanyi n'ekirala ekikwasisa abantu oluyimba olw'ekitiibwa kya Buganda ne balujjukira kubanga babyagala olwa Uganda oluusi Uganda erina engeri gye tutawaana Uganda etutawaanya kakati mwenna tubalindiridde ku Watoto Church ku Lwokutaano okwosencha ennaku z'omwezi 31 Julayi twebaze Katonda olw'emyaka 33 kabaka waffe Mutebi w'okubiri ng'ali ku Namulondo. Era nnyaniriza nnyo Pastor Muhumuza ali wano ku lwa Watoto Church. Pastor Muhumuza ono musajja munyiikivu nnyo kubanga enkiiko zonna pastor gwe tobeerayo naye nze ebibeerayo byonna mbimanyi talina lukiiko lwonna lwatabeeramu akwata obudde. Mukama akuwa omukisa. Omwaka guno nga gutandika mu February ennaku z'omwezi 10 Buvuma mu Bizinga n'ennyanjula kaweefube w'Obwakabaka gwe tutambulirako ayitibwa Situla Omutindo. Mu buli kye tukola tetwagala sambala tetwagala kukola neemalidde tetwagala byakutuusa mukolo tetwagala gadibe ngalye twagala omutindo ogw'owaggulu. Eggwanga lyaffe terisobola kudda ku ntikko nga bye tukola biri awo byakugezesa bugezesa. Ne bw'oba oyimba ekitiibwa kya Buganda olina kukiyimba na mutindo. Mu abaana ab'amasomero mube ba mutindo. Bwe kiba nti obudde bwakuyimba genda oyimbe mu Lungereza to the best of your vocal cords. Bwe kuba kusamba kapiira genda okasambe osinge Messi. Osinge Lamine ya ani? Osinge Lamine Yamal. Oba kale osinge Bukayo Saka. Oba osinge Hasani Mubiru ow'Emmamba. Oba Farouk Mia. Omutindo bwe buba budde bwakusoma leka kwebuzaabuza nti omutwe gunnuma ebintu ebyo ojja kusuula omutindo. Era Mukama atubedde nti mu mwaka guno nga tutandise kaweefube okusitula omutindo n'ekitiibwa kya Buganda kisituddwa omutindo mu nnyimba yaakyo. Waliwo eyambuuzizza nti okujjako kabaka okumwesiiga kati ekitiibwa kya Buganda kirimu ki ebirala ebyagala okutereeza. Namugambye jangu weewulirireko era yonna gy'ali ndowooza awulidde. Olw'ekyo nammwe kye mwewuliriddeko ennyimba y'ekitiibwa kya Buganda erongooseddwamu ngitongozza. Mukama wange Katikkiro nsaba mu kiseera kino okwase abantu abatonotono obutambi era Mukama wange genda kusooka n'owekitiibwa Robert Sserwanga ng'agenda kukiikirira owekitiibwa Anthony Wamala n'owekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke minisita w'amawulire
okusobola okuba nti basaasaanya akatambi. Kama wange Katikkiro era nsaba jjajja omutaka Augustine Kizito Mutumba naye jjajja omukwasa akatambi ku lw'abajjajja abazzukulu. Omutaka Nakigoye kamukiikirire. Kama wange Katikkiro yogedde ku balungamya b'emikolo era ne bali ab'Ekinyaanya bonna baserekita. Mukama wange ka ssentebe waabwe omwami Ismail Kajja ajje mukama wange omukwase akatambi. Oyo ye serekita agamba tebifaanana abifuna naye mukama naye yamuweera awo. Serekita. Mukama wange Katikkiro abavubuka bankizo nnyo mu nsonga eno era nsaba mukama wange ssentebe w'abavubuka omwami Derek Kavuma ajje naye mukama wange omukwase akatambi. Akiikiriddwa. Nsaba ba St. Charles Lwanga Lubaga Cathedral Choir mujje ku stage mutukulembere ekitiibwa kya Buganda ekitundu ekisembayo, ate oluvannyuma tugenda kufuna ebifaananyi Katikkiro ne choir ne Katikkiro n'olukiiko olutesitesi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna abatwegasseeko olunaku olwaleero. Tweyanza ekitiibwa kya Buganda kyavana naffe tukiku